kati emyaka giri musanvu nga batuuze mu ggombolola y'Empungwe tebalina ddwaliro baddukira singa beetaaza obujjanjabi. Kino kyaddiridde eddwaliro lino erya Mulongo Center 3 eryali lizimbiddwa mu kitundu kino ate okulemererwa okuteekamu eddagala ssaako n'abasawo olwo ne kifuuka ekifulukwa. Okuzimba eddwaliro lino kwawumwamu omuntu eyali omubaka wa paalamenti mu kitundu kino mu kiseera ekyo, James Kobeketeria. Eddwaliro lino kati yafuuka nnyumba ya biwuka na binyonyi nga munda mu ddyo mu byeyagalira. Kati ente zeeyagalira mu kompawundi oluvannyuma lw'omuddo okukula ate nga n'ebisenge by'eddwaliro lino birimu enjatika. Kigambibwa nti obukadde obuli omu 12 bwe bwakozesebwa okuzimba eddwaliro lino. Kale eddwaliro lino baliitaako esente nnyingi nno nga bwe baatukobera nga batulonzewo kakiiko, baliitaako emiliyoni 12. Ensiko emisota giva muno gyenda gyayenda kumwoda bwire mu nnumba eri kano okumpi n'eddwaliro. Kale bamale gatuyamba buyamba oba bakimenawo bakimenewo. Tukitegeddeko nti mwaka 2008 abakugu mu disitulikiti ya Mayuge baliko abasawo babiri bwe basindika okuddukanya eddwaliro lino. Wabula nga bano tebamalawo na mwezi olw'obutaweebwa bikozesebwa era bwe batyo ne baliggala. Ente disula okwo, obuwundowundo bwazimba, buli kintu kyetaagisa kiri okwo, kyokka ate nga n'eddwaliro eryandibaire okumpi nga lituyamba. Ssentebe w'ekitundu mu ggombolola y'Empungwe, Sulaiman Kato, anenyeza nnyo abaddukanya disitulikiti okulemererwa okuwandiisa eddwaliro lino era ekitongole ekivunaanyizibwa mu kutereka n'okusaasaanya eddagala ekya National Medical Stores nga kino kikyaviirako eddwaliro lino obutaweebwa ddagala bwe batyo ne baliggala. Process y'okukodinga Buheresa Center 2 mpanvu muku. Tukalina essuubi nti DHO ni district bali kukikolaku ino akadwaliro ako kabenga katwalibwa.